Erinnya nze kibirige abubeka eso ke bazadde bange amannya ge bampa aganga mutuufu ddala kibirige abubeka okubakuzaalawa ndi mwana nzaalwa yennyenga mukyaggwe yukwe ku kaalo matendo bakayita bujuuta gye banzaala ssebo. Kati nkumiikiriza 35. Kwegata ku film industry najegetako ebbanka tiriweze lwakuba nti wabayo ebisoomooza noba nga twalabise nnyo naye firimu najegattako oluvannyuma lw'ekitonde kyange okiraba nga njagala okisitula ate nendaba ekibiina kye nalaba nga kijja kunzigyayo mangu oba okuntuusa ku ekiruubirirwa kyange amangu nga aromatiki era nenoonya omukulu Ahmed Issa Ahmed Rubowa naye teyagaana by then namusanga ku Labonita baalina omuzannyo kwerabidde nengenda backstage nenkwatagana naye nasaba byansaba ebisaanyizo bye nnali neetaaga nembimutwalira era nanzikiriza nampa omukisa okwegata ku Aromatic Entertainment era nkyebaza nnyo. Nasinze okunzinyumira mu Aromatic nyingi naye ka nokoleyo bbiri Climax n'ensobeddwa. Climax saalimu n'ensobeddwa nagirimu yanyumira nnyo. Nazanyanga Idris. Challenge nsanze mu film industry eno nti kwaki oluusi ze bakuba okuzannya oluusi abantu ababeereeyo balowooza nti kye bakuwadde okuzannya ky'oli okitegeera so ng'ekituufu si ky'oli nti eno eba part of film nti mu film director kyabagambye nti ogenda kuzannya bw'oti oba omuwandiisi kyeyawandiika ky'olina okuzannya oba ogenda kuzannya nga mulalu ky'olina okuzannya tuba mulalu okitegeera so ebyo obizannya obanga kintu nga kikwambadde noga nti kokizannya naye omala okuva mu kamera obeera muntu mulala nnyo. Firimu empya nzannye nga padde bakita VIP ala kika kiyitirivu si tulaba nti mpanyi ziri emagezise ate negenda kubeera nzibu nnyo musuubira omulabi agenda ogira basuubira ekyenjawulo okuyiga essanyu ojja kubanga opozinganga n'okupozinganga olina kyoyagala ogambe nti ntandikira nga toyagala wadde episode emu ekuyiteko omanyi otubeera mu firimu n'oba oyongera mubanga ali mu ssomero nti buli lunaku oba olina ekipya ky'oyongeramu so kye nazanya nga emabega z'enzannye tugeze nga Idris kati kyanjawulumu kati nnyongeddemu nnyo ogenda kulaba nga kyattabu nyinza obutakusunirako ssaawa zino nti njagala okirinde wali ogambe nti kyekyo nti ono ate omwana wa ttabu oba mwamugjawa naye nga wano Uganda. Firimu eno egenda kutandika mu bwangu ddala ssaawa yonna okuva kati bakama baffe bajja kuba bagiteekayo era gwe beera ng'olindiridde ssaawa yonna beera nga data kwali beera updated ssaawa yonna ogera kulaba nga ku mikutu gyaffe egy'enjawulo tugiteekayo okusookera ddala nja kwebaza producer Sir Ahmed Rubowa okutuwa omukisa guno sigufunikafunika naye nja kusooka okumwebaza mwebaze byonna byataddemu ataddemu ssente si byangu projekiti eno etwala ssente empitirivu giteekamu okubanga ekutuukako nga woolaba omutindo gweriko tekiba kintu kyangu nnyo eba ekutuuseeko ku levu ey'ensi yonna ekifaananyi kiriya sawundi nga kiriya byonna biba behind ye ataddemu ssente so tumwebaza nja kuddako okwebaza abadirekita ab'enjawulo aba Aromatic Entertainment director J Sentongo Jamiru Kasaga, director Ish, director Faruk Mutebi. Pozi n'omulala ye manager Roja abadde addukanye ekintu kino kyonna manager wa foyo omulungi tumwagala nnyo omuvubuka ngaffe naye atutwalira ddala nga baganda be batobe bakulu be so twagalana nnyo wano mu firimu so byebyo mpozi ne bazanyi bannange benzanye nabo tukwataganye bulungi nja bebaza titewali buzibu wagale nga abantu wabeerawo buba butagenze bulungi
naye kiriya